Mubende TV, with ease we go global. Abana Uganda mwenna balamu sizako yenze Kibalama Yusuf kato manager wa Mubende FM. Tuli mu lutalo lwa COVID-19 okulaba nga tugoba ekirwadde kino mu ggwanga. Kyenzikiriza mbu tukisobola bulungi okiwangula singa tukola ebyo ebibeera bituweereddwa abakulembeze n'ab'ebyobulamu. Gezanga okunaaba mu ngalo, okwewala okubeera mu bantu abangi, akozesa n'okulaba nga twambala masiki ababeera basobodde mu nteekateeka y'okulaba ng'obulwadde bumu tubukola. Nzikiriza singa tunaaba tukoze bino kubanga bye bikolebwa ne mawanga amalala ge twegomba nga America, bye bikolebwa mu mawanga nga Bungereza, bye bikolebwa mu mawanga nga Buyindi era bye batugamba okukola wano. Babitugamba si kubanga tebatuwagaliza wabula babitugamba kuba ab'ebyobulamu mu nsi yonna kye batugamba mu kitongole ekya World Health Organization. Mu kibuga Wuhan mu ggwanga lya China watandikira ekirwadde kino nga 3 December 2019 olwaleero bazeemu kiggula, naye bw'otunuulira ebivaayo bikulaga nti abantu baayo baagondera ebiragiro ebyateekebwawo gavumenti mu lutalo olw'okulwanyisa ekirwadde kino. Kati ky'obola ba Wuhan bagiggudde ate ensi endala nga America, amawanga nga Bungereza, amawanga nga Bufalansa, amawanga nga Italy, amawanga nga Spain gali mu lutala olw'okulwanyisa ekirwadde kino. Naye aba China kye baakola baagamba abantu baabwe stay at home, kye batugamba wano. N'olwekyo bannayuganda bannange mbagamba tugoberere ebiragiro ebiteereddwawo gavumenti n'ab'ebyobulamu tusobola okuwangula olutalo lwa COVID-19. Olwaleero we tuwogerera mu nsi mulimu abantu abasukka mu 7,000 naye 4,000 bali mu maka gaabwe. Ekitegeeza kino ekikolebwa wano kye kikolebwa ne mawanga amalala, kye kituuka ku Bayindi, kye kiri ku Bangereza, kye kiri ku Basipaana, kye kiri ku Baitale. So tubeere ewaka tugondere ebiragiro bya gavumenti tulabe ng'ekirwadde kino ekyakatta abantu 8,000,000 ng'abantu akadde kamu ne miliyoni 44 bakiina ng'abaakawona nga basukka 3,000,000. Atugamba nti weewale nnyo okubeera nga tetukusomera mwezi ennamba nga sigwa aweza abantu 10,000 okufa, nga sigwa aweza abantu akadde akamu n'ekitundu okubanga gwe tukusomera mwezi ennamba z'abalwadde oba abafudde. Beera nga gwe oli bbali wa kirwadde ekyo, ekitegeeza ojja kuba weegasse mu lutalo olw'okukirwanyisa COVID-19. Fa abamutambuza nga abantu ye tatambula, wabula fa abantu fa abamutambuza nga tumujja ku muntu omu okumuzza ku muntu omulala. Nzikiriza nti ffenna awamu tusobola okulwanyisa ekirwadde kino ne tuddayo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. This message is brought to you by the Ministry of Health.